tuli side zeno nanteko bwetu tyo bwetuli olunaku lwa leero tutandise okusimba emwanyi zaffe nga bwe mulabaawo ezo tumaze okusimba ezo mulaba bali nnyo babalire ddala gwayagala okutugoberera oba okumanya ebitukwatako oyinza otukubirako ku ssimu yaffe 0772 97 683 oba ku mikutu gyaffe webusaiti gyetuli nnyo YouTube channel gyetuli Facebook gyetuli oba jangu offices zaffe ekakoge nakasongola tujja kuba tuwayamu mwebale nnyo mwebale ddala tuli mu kusimba emwanyi yaffe nga bwe mulaba awo yawo tuli mu kusimba tuli sayidiza eno enanteeko emwanyi eno bw'oba ogisinga otunulira enjuba gyeva ate era gyegwa enjuba gyeva gwe ate aliwo njagala okulaga nga bwe tukola kintu kino egireke njagala okulaga nga bwe tukola ekintu kino ledde twamala dda okuteekamu manyiwa waffe kati tugenda kuteekawo emwanyi yaffe awo emwanyi eyo gijjako ekiveera ekyo bulungi kaakati ndowooza olaba era sooka zitulabe kale giziike twali tulina kyetulaba ndowooza wano eno waliwo enkovu eyo n'emwanyi yaffe gyeyambuka waggulu kaakati olina okutunuulira enjuba gyeva enkovu eyo gyetunula olina okutunuulira enjuba gyeva nti bwe tuba tuna aweta emwanyi eyo ebeere nga yeeweta nga etunudde enjuba gyegwa ndowooza sayansi ali awo omutegedde kakati ffe yaffe eva sayidi yeeyo neegwa eno kakati bwe tuba tusimba tugiteekawo bwe tuti nga bw'olaba kati bwe tunaaba tuweta tugimenya tugize eno ate n'erema okubeera ng'ekosebwa tyo bwe tutyo bwe tusimba mwanyi ate bw'oba obiika ettaka enkovu eyo olabaka nti togibikka ttaka ogireka mu bbanga